Echo nedda. Nze jasina ina deru zange. Zinali na chenjagala mugaga mero. Ate n'okukola kino okukola erinya. Zinayagala kupanda bupanzi zone nkuba tuni yange. Yinzungala kati mupita badimani dezo. Obula gaga mero tebankoze sanga ko. Zinali na byengoba mugaga mero olwabifuna. Nenchita. Sitegera. Yeah. So tobanga kona buzibu na babi wayi. Tewali buzibu. Okumanya tewali buzibu na kati mwesu unga mpuri ya jaga mula bako. Na uweleka. Arenga lwachi sima. Guno mulembe guaba bubuka kukora. Bane tuwebelele mu. Kugambi atopa kati mwesu unga noku mwesu unga kumpa korabo. Tuinzo jikuba. Erangenda muno onya. Zenku nyonyola. So, mwesu unga kola korabo. Aya, aya, aya. Uwe mwesu unga sanga. Na uo omikiso kola na ye korabo. Uwele ya gara kui imba kuchi inga. Nze nja kwa kuimba ku nsi n'embereriwo. Embereriwo sijja kunyonyola nnyo. Gwe okiraba? Embereriwo sijja kola ki? Sijja kunyonyola nnyo wabula embeera njagala abantu okukola buli muvubuka abenga muki nga mukozi kyekyokka kyenyinza okubagala. Nja tubuulira abavubuka abenga bakozi nnyo. Obwo obwavu okitegeera byonna biri abavubuka balina okukola buli omu n'aba mugagga. Nga Bobi Wine kubanga atwe gombe sakati. Mwito chidaba. Iye nawe lika. Bobi wakabi nawe. Nange sawa ya lero kumpita Batman Denzo mokambwe. Nande tumena Batman Bobi. Nenga ndi Batman Denzo. Ulenso nga mwanda bila ku Bobi Wine. So. Ya mpanga link yao. Neni nila kao nange nenchi kubao. Kakati. Gwe otagese wuchi oba oina wa yimbi vorese abato. Omujijio mpia. Yeah, of course. Naba imbi. Banji. Nechimina chaye bachita active generation. Amoke government. Yeah, checho active generation. Bebana bange benstude che chibina change. Iraba imbi banji. Guno mulembe gwa kukola nawe. Abana mbalina. Just kuba bukubi muziki kati. Che chibulawo. Tuli mu kiseera nga bagamba mbu Uganda music. Yeah. It losing the value. We now endeke kayo nayo no kulabanga obo genda international obo kulabanga o marketing music wa Uganda ebweru. Yeah, kubera chendiko. Kitegira ze trend yange chebala. Music wa na losing the value, Olensonga buli omu awulira ayagala kuba muji. Ayagala kuba muyimbi. Wabula tebalina bisanyizo bibafuula baki bayimbi. Enaku zino muimbi akolo ulimba lero ne balutenkera nga taliimba na kuimba yo mu maso bachifudde nga kinyumu guno sango muimbi atadde nyimba munana mu wiki muzo naziri kumpe uzibu olutulize kiriwa tuleke kiriwa so music bayigo kumuwa value atebeteketeke si kumalaga jano gende wa fizu naku bakayimba no tabuti yeah so ekintu kyokuba nti enaku zino obensanji zino music iba mugasi wa mu nebyo bufuzi. Yeah. Chenkana kati buli muyimbi agamanyala kwesimba wano. Nyala kwesimba wali nyala kwesimba wali. Gwe chochogera coach. Oba gwe tusubire nti okubanga ogenda kwesimba kuba chairman. Yeah, nze sola kwesimba kwebyo. Ne kirungi. Bwe babanga kibagala, ubu mulembe gw'abavubuka mwana, Bwe babanga abayimbi basaze okwekolamu ebibiina byabwe. Bafuka abafuzi. Ekyo nato tutukola ki? Zisichigana sichina kwa buzibu. Na inga nze nze sivibe na mbu. Uli miimbi, yes miimbi. Ya, yeah, I'm a musician. Because music is a message. Nsobolo yimba yu. Aka yimba kwa. Kuvanga fetuliko kuwaba antu message. Nga music watambula. Checho.